abano nya kubukedde TV wano. Ambakulisayo mwena ababadde mu mwaliso gwa Bride and Groom Expo e Lugogo. Nsubira gwe munange ateekateeka omukolo ogw'embaga. Ebyo byateredde dda kubanga gauni buli kimu ekikwatagana n'ebyemikono n'embaga buli kimu kyabaddeyo, ate waabaddeyo n'abakugu abayambye okubeera nti bababangula ku nsonga ezitali zimu. Wabula nga tetunnatandika, njagala okukujjukizaako nti program abanoonya yajja kubeera nti etereeza emitima gyammwe ate n'okubabeesabeesa nga bw'eri nkola yaffe. Tubaleetera abantu ab'enjawulo botasaanye kusubwa, ate nga mwana wattu beetaaga ababeezi. Gwe munnange eyakatwegattako, njagala okukujjukiza nti puroguraamu eno abanoonya osobola ogisanga ku YouTube, owandiika buwandiisi kigambo abanoonya ne Philip Kaggwa. Olwo ng'amaze dda okutereera n'okutereera tegeera buli kimu nga bwe kitambula. Ate puroguraamu eno eddibwamu ku lunaku olwokusatu ku ssaawa 4 n'ekitundu ez'okumakya, buli kimu n'oyongera okukinnyonnyoka. Ndi Philip Kaggwa. Wabula kye njagala okutegeeza gwe munnanga anoonya oba anoonyezebwa, banne bagamba ekitooke kifansalira, n'olw'ensonga eyo fuba nnyo nga bw'osobola okulaba nti omwagalwawo omufaako mu ngeri ey'enjawulo, aleme kuno kuwankawanka tomanya ayinza okugenda ne neiba. Olunaku olwaleero mbaleetedde abantu ab'enjawulo. Wabula nga tetunnatandika, kansooke nkulozeeko ebimu ku biri mu puroguraamu abanoonya. Omusajja ali loving, omusajja ali creative, omusajja ali caring. Nti singa mbeere waka nga nnina omuntu omubeezi omulungi ennyo ayinza ommanya nti bbaawe agenze Masaka waakomawo wiiki ejja, musajja wa bidongo. Nti n'omukyala ewaka asobola okutetenkanya n'asasula amazzi oba amasannyalaze, nti wennaakomerawo lwenti wennaagisangira wenja okusasulira. Naye nze njagala omukyala ow'emyaka okutandika ku myaka 5 okukoma ku myaka 7, era bw'aba alabise tuba tulina okukola ki? Okugenda mu musaayi ne twekebeza. Asijja kkoowa banoonyeza babeezi, tutandise bwe tuti. Balamu ndi DJ nkuba bidongo mu clubs ez'enjawulo okwetooloola ekibuga kyonna Kampala ne mu byalo, ngendayo nga mbalumbobba ku b'emiziki. Ekindeese ku bukedde noonya omubeezi oba omwagalwa nga si wa bidongo, kuba abe bidongo mbabaddemu ne mbakoowa. Kati noonya oli ow'obufumbo nga ye ali mu malivu nti ajja kukola ki? Ajja kufumba. Wabula tojja ng'olina ebizibu kubanga sente zo nnina naye si nnyo, kubanga mu bidongo sikolayo mayinja, nkolayo sente. Kati njagala ojje kuba njaganya omuntu omukwasaganya, kubanga sisula mu nyumba ya 5 oba 10, sula mu nyumba ya sente za wagguluko, kuba ndi musajja mutetenkanya nnyo. Nti singa mbeere waka nga nnina omuntu omubeezi omulungi ennyo ayinza ommanya nti bbaawe agenze Masaka waakomawo wiiki ejja, musajja wa bidongo. Nti n'omukyala ewaka asobola okutetenkanya n'asasula amazzi oba amasannyalaze. Kwegamba njagala omukyala ate nga awa asobola okuwa abantu ekitiibwa n'okuwa abantu respect, ye muntu gwensinga okwetaaga ennyo. Nga towogganira waggulu ng'oli mukyala mwogi, oyogera okukakkana, oli mukyala mukakkamu, kwegamba ye mukyala yekka gwenjagala mu bulamu bwange. Ate ng'ebyendongo tobyagala nnyo nga nze, ate nga tobitambulirako
kubisinga ate gwe njagala nga tobeera mu bigambo tojjanga owuliriza nnyo ebigambo kuba bajja kugamba bala mu muyaye twamusanze n'akakazi we batyo njagala omukyalo mukkakkamu ng'ensonga we zibaawo oteeka mu bazadde ne tumala naffe ne tulekwegamba ng'ebintu bitambulira awo webityo ate nga bampa ekitiibwa kwegamba kyensinza okunoonya ennyo kyekitiibwa mukyala balamu akola ku gundi oba akolera wano balamu ye musajja gwe tusinga kuno okwenyumirizamu nti akuba ebidongo kwegamba ye mukyala gwe nnoonya making assure ti oba onkubira essimu oba mukkakkamu ate ng'oli mukyala mulungi okwega ye mukyala gwe nnoonya kakati balamu obeera ludda nze mbeera bugoloobi nina emyaka emeka myaka 22 ugambye nti oyagala omukazi naye nga tayagala bidongo lwaki saka mukazi ayagala nnyo bidongo kubanga ate omulimu gwo sijja mwagala kubanga saagala mbeere nga nze nkuba eŋŋoma nzina ate nze nsamira nedda njagala omukyala nga wenaaba wa bidongo at least ye tajja byagala nnyo kuba tekiba kirungi nembeera nga mpagira aseno ng'omukyala wa maniyu kitegeeza aseno bwenaakuba maniyu mu nyumba wajja kubaawo embaga ey'okuyomba kati oyo ye mukyala gwe saagala ajja okugamba nti baleese omuyimbi gwa ati ŋŋenda gindi nti nange ŋŋenda gindi kwegamba tetujja kola bwetu tekijja kukwatagana njagala ojje nga toyagala kidongo nga lwe mba nkugambye kutwalako autu kutwala ku woteeri gali ag'ebbeeyi ne nkuteekakawo mu kakompawundi empewo nekufuuwako kwegamba naawe n'owulira obulamu n'ogamba aha nga bwe ntambula nayo bagamba omukyala oyo akola mu woteeri y'egindi ate omwami wa bidongo kwegamba kisawudinga mu kkubo n'abatugeya tebatugeya nnyo sikyabulikanako nga takimpeeka oyo gwe nnoonya balamu waliwo wasizzaako siwasangako bukyaŋambaawo naye ate nga ntegese era omukazi kati gwentegese nze mmanyi walinze mubeezi yekka wazimba opangisa ndi mu kuzimba ku Hoima Road e Busunju ndi mu kuzimba era ennyumba yange esuubira okuggwa mu myezi ng'ebiri kubanga nasitula nnyumba nungi nnyo mundabika tendabika naye nga bw'ogituukako ne bagamba nti ye mwami waawo tokkiriza naye ate nga mpangisa sayidi z'ebugoloobi awo ate ebyokwewaana byaki balamu si kwewaana misaka ga waliwo okwogera amazima kega kino kyekintu kyensinga okwenyumirizaamu nze ndi musajja muyaaye ate omusajja omukkiriza kuba ndi musajja musiraamu omuyaaye omukkiriza ndi mukwetegekerako kubanga kiba kirungi n'olaba nti akantu kookoze olagawo ki anti oyinza okuba wano nga oli mukwekubira bulango si kuba kalango misaka gwa era omukyala gwe yensonga kinagambe nti njagala omukyala omutetenkanya abakwetaaze bakufunye bati neetaaze oyina oyinza okunsanga mukwegamba kange sijja kugamba mu bidongo ojja kunkubira ku ssimu 0780 93 33 44 tekiwoomera matama abiri ono yandiba n'ebisaanyizo by'oyagala nzina Rwanda Shadia ni mukyala omuzira empologoma era nakati envuma nina emyaka 25 era ekisinza okundeeta wano sula kuba nti oba bannazabuza sula kuba nti oba abasajja sibalaba tebandaba naye olw'ekika ky'omulimu gwange gwenkola ti omusajja aba tusaba gugumiikiriza ni mukyala mimbi banzaala Luweero Kasana era nga mbeera kawempe kidi ogamba ki tegamba obulamu obusanze oti obulamu tebwandibadde bubi naye olw'ebintu ebimu tebubadde bulungi nnyo wibale kulabika bulungi kisa kya mukama okola otya mukama yalabirira
ani akuteeka mu kaji mbadde neteeka teeka muko kati ononya akwongerako mm-hmm. kakati kika kya musajja kyowulira kyoyagala oyo abasajja abasinga engeri gye ndi omukyala omuyimbi abasajja abasinga bagamba tasobola kugumiikiriza mukyala muyimbi kuba omwami ayagala n'akuteeka ewaka nga bwagenda ayagala akusangewo ayagala akulekewo kagamba obeera kimuli kyafukirirako kati ate nze byange omwami aba akomawo mwekyeggulo lumala omubika ate gwe n'okolaki kati yeyandibadde amugulira ate ye nga yakugulira ebiseera ebisinga omwami nekimuzibuwalira kati noonya oyo anaakisobola oba nga kiba kyetagisa tutambule ffena tukomangawo ffena mukamotoka kaffe ye musajja gw'owulira gw'oyagala omusajja ali loving omusajja ali creative omusajja ali caring oyo omusajja nga anaaba yeesiimye okubeera nti afuna gw'atambula naye okugenda eyo gy'okolera n'okukola ebintu ebifaananako ng'ebyo nange nja kuba neesiimye okumufuna nga asobola okugumiikiriza embeera eyo n'ekirala nga asobola okunyambako netutambuza muziki waffe netuzikola nga ziddamu ffe benyini nyini kuba bapromota mbakoye promota ajja ayagala omu emyaka emingi ate nga ayagala amale ate akwagale ate nga tagenda kwagala bya ddala tesa ayagala akufunemu ate n'ebyokwagala nga abitaddeko kati ebyo ebintu bye mbadde singa obutayagala omusajja tomukaluubirize eyo gy'onootambulanga naye ng'otambula naye naddala nga bakukwana ensonga eyo yemu ku nsonga ezindese wano nangenda kunoonya oyo gwe naayagala nga bwendi naye nanjagala nga bwendi gwe naayagala nga bwali naye nanjagala nga bwendi mbibaddemu li anaakuyamba atakuyambe anaakwagala atakwagale esinga ye tesayagala kulaba bulabi ensonga lwaki kati nzize nga ndi kumulamwa kyovulaba nti ne wenaabeera naye sijjaku ate naabeera noonya ki anti abasajja bamanyi okubakwanira ku siteegi abamu babalindira ku siteegi ne badde baka siteegi ne babaswama ekivulwa oluggwa ne batandikira awo baba balimba baba tebakitegeeza baba balimba kyovulaba nange nvuddeyo wano nze mbadde omu ku abo abatayagala beerawo anti tekimuleetera obuzibu oyo gw'onoobeera naye ekiseera wetuyigaŋŋana omuntu oyiga okutrustinga omunno kati olaba nvuddeyo nange ne munoonya gwe natambulanga naye gwe naabeeranga naye kitegeeza nti bwe tunaaba tuli ffena tejja kubaayo budde bw'abalala abakwetaaze bakufugibaza bw'oba ng'ali serious ddala mu butuufu ng'ajja for real love nga agenda kusobola okubeera nange olw'embeera yange eya music agenda asobola okunkubira ku namba yange eri 0704 33 05 50 nga bulijjo katukummulemu katono nnyo tukomawo afazali katono katono bebinga kansonda ebyakidomole nedda nedda.